Enkuba efudde ensangi zino eviiriddeko enguudo nnyingi naddala ziri mu byalo okwonooneka. Oluguudo oluva e Kaliira okudda e Buyende lwe lumu ku ezo eby'entambula gye bisannyaladde. Abatuuze bagamba nti okwanjala kw'amazzi kwatandika ssabbiiti bbiri eziyise oluvannyuma lw'enkuba eyafudde emba. Amaadi gonka tuli kugembula paka bwa munkende tulingemuka mu bantu. Tuwambe ku lumbuyi kuba amazzi gatubitirireko. Abakale bayikuwemukira muno tulimu abako bayize batuwambe ku kintu ekyo. Ominisita omulamba tali kufaayo. Ekyamano 5 tali kufaayo. Matusuubiza amu kwa abantu kolera timuli tukolera kiki ekyo. Era naye domabaire mufunyiremu omuntu muno. Ekitundu ky'oluguudo ekisaliddwako kiweza kilomita namba. NTV we yatuukidde mu kitundu kino nga waliwo n'emmotoka ezifiiriddemu ng'abantu abaziriko balina kusitulwa okubasaza amazzi. Bano babajjako wakati w'ennusu 10 n'enkumi 4 okusinziira ku bunene. Pikipiki tuligusa makarya siringi 12, omuntu 14, enguru jojo nagizwire ebikonko 24 myala gyengeri tululime. Bonabona tuzirantambula. Abafuzi basulonda tibaliitwamba. Speaker wa district ye Kaliira Sanoni Bwire ategezeza ku simu ng'oluguudo luno bwe luli olwa UNRA era nga babategezeza dda ku nsonga eno. Abatuuze bagala gavumenti eyingire mu nsonga zino.